Biengendo kuogera mu video eno bigambo byange oliwaddembe okubitwala oba okubireka oliwaddembe okubitaputa mu ngeriyo naye nga bwe nkugambye bigambo byange ku information gye nfunyeko okumala akabanga ka wiki namba ntuta akadde nga njagala okulondoola n'okwagala okumanya kono okutegeera lwaki mu budde buno mutabani wa mwami Yoweri Kaguta ati Buhaburwa afuba nnyo okuyita mu magye okufuna international relationship n'amawanga agatwetoolodde ko n'amawanga agali ebunaayira era nga mu budde buno we twogerera information gye nfuna era ng'eno ye yaleetedde n'omu ku bakungu okuva mu ggwanga erya UK okulaba nti awandiika ebbaluwa gye baatutaputira obubi mbu yali yakukongulajuleetinga mutabani wa mwami Yoweri Kaguta ati Buhaburwa naye ng'ebyaddala munoonye ebbaluwa eyo eyava ew'omukyala Kate Eiri butereevu ng'egenda ewa mutabani wa Yoweri Kaguta ati Buhaburwa munyambeko nammwe mutegeere ebyali mu bbaluwa eyo awatali yadde okwetooloola oba okulandagga nja kubagamba nti waliwo obunkenke obutagambika era abafunye opportunity olunaku lw'eggulo okubeerako mu kibuga Kampala nkiwa mwategedde ne mumanya nti ne mwami Yoweri Kaguta ati Buhaburwa ku konvoi ye yayongeddeko emmotoka endala 15 era we twogerera abula kutambula na mmotoka 6 naye nga nno mmotoka ki kulinako n'obumotoka buno obuliko abakutte emigemera wala era nga kabonero akalaga obweraliikirivu n'okutya okuli mu ggwanga naddala bwe kituuka ku by'okwerinda wakati mu mawulire ge tubadde tukola agakwatagana ku bannamagye engeri obulamu bwabwe gye bukwatibwamu n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo leero we bukeeredde mwenna mumanye nti waakabeerawo endagaano eyakakolebwa militarire n'amawanga agakunukira okuwera kumpi 15 kuva January w'omwaka guno 15 amawanga 15 nga Uganda ekola nago International Military Relationship oba enkolagana mu byamagye okwekuuma era ng'enkolagana eno yakubeera nti buli ggwanga lyonna eriba lifunye obulumbaganyi liyambibwako kati ne Uganda kye kimu nti bwenaaba efunyewo embeera yonna amawanga ago gonna agalina relationship militarire nayo gajja kubeera nga gadduukirira gavumenti gagiyambeko okulaba nti eyita mu kyeya oba embeera ey'ekinyigaggobe enaaba egitomedde waliwo obweraliikirivu okuva eggwanga eri Amerika ko n'erya UK bwe lyaggya omukono ku gavumenti ya Uganda nga bwe nkugambye mu ntandikwa ya vidiyo eno nti bino bye njogera mu vidiyo eno byange according to my calculation n'engeri gye ndabyemu ebintu okumala akabanga ngenderedde nendabanga ekyaleetera mwami Yoweri Kaguta ati Buhaburwa okulonda mutabani we yali yeekengera bannamagye bano bonna abalala ayina olonda omuntu gw'amanyi nti nno ne bwe wabaawo ekibaluka mu ggwanga tajja kubeera mwangu wa kumanipuleetinga kumuyiwa era kwe kuwa mutabani we ekifo kubanga yalabanga mutabani we yali agwanidde okubeera mu kifo ekyo America ne UK kyoyoleka lwatu olwaleero era bakulagirawo ani gwe baagala era abajjukira ebigambo ebya William Pope akiikirira eggwanga lya America mu Uganda
munnamawulire bwe yali amukunya n'amugamba nti lwaki America ewagira Bobi Wine. William Pope yayanukula n'agamba nti America tewagira Bobi Wine, wabula America ewagira abantu gwe bawagira. Kati bwabanga Bobi Wine abantu gwe bawagira era nga yali ready okulwanirira eddembe lyabwe, then America eba teyina option okujjako okumubakinga up. Robert Kyagulanyi Bobi Wine olunaku olwokuna lwe lunaku olweggulo. A day before lwali lwakubiri yalina meeting eyakafubo n'abamu ku bakungu abali mu parliament ya UK oluvannyuma lw'ekivvulu ekyaliwo nga abiri mu mwaka guno gwennyini mu Apple ono gwe tulimu. Era ng'emu ku byali mu meeting eyo be bantu bano okweyongera okumutemera empenda endala ku ngeri y'okufunamu transition etaliimu bloodshed, etaliimu bantu kuttibwa na kufa. And if you remember, mbadde nva mabega nga mbagamba nti amawanga gano ag'e Bulaaya kwagala butayagala gaditamininga kinene mu nfuga naddala mawanga ga Africa agabaddeko under any colony, either French colony, British colony, atenga Uganda mwena mukimanyi nti ebadde under the British colony. Ngate nafuka independent mukyenda mu nkaga mwebiri kumurenda nkaga mwebiri amateeka gonna ge twali tugoberera n'ebirala. UK yali determining kinene, America ye determining kinene, EU wetuogerera olwaleero nayo determining kinene. Agomu nkubogala ganti ya maanga ganogo naga maliride. Gagamba, lwaki Uganda yebeyo geru wako bulikade. Tewali woda galario na ligemachi uundu echo. Na chochi veo abantu emitima jibakakane. Era maanga ganogo na wenjo gerera. Gali mkuno nyante kateka. Kungeri chije gagendo kuyamba mu Bobi Wine. Okulaba nti ayita mu kintu kino ekya transition etali mu bantu kufa. Naye jukira yeti buhabura ya building a foundation ngeri military le, he built a military foundation nti buli kintu kyonna kyabagenda okola mu ggwanga yeetaaga amagye. Kati ye ng'omuntu yeeraliikiriramu nti amawanga gano anytime gali yakobana ne Kyagulanyi ne gakola obulumbaganyi lubalala. Mubwera likirivu obo bwalina kyavali mu creating a military ties na mawanga agamwetolodde. Ndi wabawe embeera yonna ebalukawo aba yeekugira. Jukira na mawanga gano gennyini era agamwetolodde agamu kugo gabirivingira nnyo mu America, gabiri vingira nnyo mu UK, gabiri vingira nnyo mu mawanga gali mu EU, kubanga nabo oboli awo gye bajja obuyambi obulwaninga mawanga gaabwe. Kati we nabagambidde nti ku mulundi guno bwe nkyatula nti amawanga g'e Bulaaya geewaddeyo okuwagira Kyagulanyi, mba njogedde ebigambo ebiri appropriate era tibu habulu ali mu kweteekateeka alabe engeri ki jagenda okuyita mbino. Nkuddiramu byenjogedde byange nawe oli waddembe okuvvuunula ekya gavumenti okukuta n'okwegula ku mawanga agatwetoolodde. Oli waddembe okubaako naawe engeri gy'okitaputamu ye engeri gye nkirabyemu. Beteekerateekera olw'obweraliikirivu obuliwo nti Kyagulanyi kakolagana n'amawanga g'e Bulaaya gandituuka time ne gabeefuulira era gavumenti NRM nevunikibwa. Sheikh Ashraf omulombi weddua gwe tutambudde naye munoonyeko ku namba ye gwewe nayina embeera mweyite etali nnungi akulombereddwa buli kimu kijja kudda mu nteeko. Tuddiŋŋane mu vidiyo eddako inshaallah, mubeere bulungi mweraba.